Tusinzira ku lifestyle mujebaliko muri mutya mwebali kuchukwa saganya manya mbera waso emali bulijjo Rose Constructions ku 0788894795 banonyeko mwogere byo kuzimba atenga nzija kufuna Facebook page emali bulijjo ngozi muzimanyi waso emali butubera yonga bulijjo kakati kantandikirewo ku mukulu yayiridwa asidi amanyikidwa nga Colin Kawuki myaka 27 bambi yakwata sente z'emiliyoni 25 okusinza ku gafuluma n'azisasula mu kampuni n'azikwasa omukyala amanyikiddwa nga Dorin Ndawula akola ku nsonga z'okutwala abantu ebweru ono nga yali ategeka kugenda Switzerland ndowooza bino ebya COVID byayingiryamu n'embeera n'etabuka esobola akasente ke agende Switzerland miliyoni 25 ze bamusaba okuprocessinga publishimu omukyala Dorin Ndawula oluvannyuma ebyakaana ebyakaana ebigootaana kati omukulu amaze ebbanga ng'abanja Dorin Ndawula miliyoni ze 25 make sure nti azimudiza naye nga mbuzamuli omukulu ono bwati yabadde atambula dewe naku nga bbiri ezuse agenda dewe aba asembera abalobuto mita zinga 10 okutuuka ewaka kukyala kwenyini kwabeera ogenda ogira buti nga alengera emotoka era epakinze kubali omwafuutusa abantu akawungezungezaawo nga budde buzibirira ne bavaamu ne bamuyira ebintu ebyazojula nti byabadde asidi kalimagini sente zosudde zobadde okolerera katolo kwabiganye ne bamuyira asidi era oluvannyuma babona muyira asidi abadde emmotoka ne bagezaako gisimbula badduke bakole ki bagende ne muli ebyaka nonga ebiri ebizibu emmotoka negaana okusitatinga emmotoka begaana okusitatinga abaagi baddeyo ne basimbula misiri ne badduka bo ne basimatuka emmotoka nekwatibwa ekika kya Serena egambibwa okuba ennamba UBF 617 nekwatibwa netwalibwa ku poliisi oluvannyuma omukyala Dorin Ndawula yakwatiddwa n'ayitibwa ku poliisi bwatuuka ku poliisi eyo na ne yebuzaabuza na nyonyola nti emmotoka eyo kituufu ye kuba ono Kawuki yagambye emmotoka kituufu agimanyi emmotoka ya Dorin Ndawula gyabadde ng'atambulira muno UBF Serena eyakwatiddwa eyabadde egendaga yabadde ayagala okumupangira omupango ogw'okucyo kya asidi omuvubuka yatasiddwa kukyalawo mpolampola ne bamwira ku mazzi n'aweeramuko neera program z'okutwala nga zitaatagana obwakitegeera kati ono omukyala oluvannyuma atisimbiddwa mu kkooti n'atwalibwa kukomera ekitalya yabadde aweereddwa omukisa gw'okweyimirirwa naye nga tewali akweyimirira ogenda okumaliza nga munnange omulamuzi amusindise mu kkomera ekitalya agenda asooka abeerekeeyo balabike nti batereeza embeera oluvannyuma lw'okwagala okugamba ebintu bizibu obwakitegeera bambanyiza sente bamutadde ku puresha ebintu biganye bikalubye n'agamba atojja kumanyira size kuzaala kangwire asidi n'apanga pako mpango ogw'okwira omuntu asidi kanakyo simanyi situation byobulamu atube tuwangaliramu nti sente eyo gy'okoze mu kutoba mu kuba wano mu Uganda ofuna 225 si kintu kyangu abazifuna mumanye ng'ejjejje amakubo abajje bayitamu okufuna sente ezo okufuna 225 my friend olina gama nziina mu ngalo naziyodde baba abakoze bingi ne baba byenzi be aba sente ezo mupango mungi okuzifuna kati omuntu gwe wabazi kuwadde omutwala ebweru alina omusasulamu kumuyira asidi n'ebirala ogenda okwazanga mutuufu si byangu ebyensi naye kasaya asima tusobola mu webuli kitegeeza kiti atubere begendereza ng'opulani gw'okutandika okukola n'omuntu gyagala agenda bweru sooka otuli agenda okutwala ebweru yaani aina rekodi zifaanana zitya bameka abatutte ebweru okitegeera biki ebimukwatako kuba the end of the day embeera etabuka okitegeera so byebyo bigenda mu maaso ffe tubeera okuba nga tubategeeza sometimes stories nituzikola okubaala ati nga omuntu ozuukuke ebirowoozo bizuukuke omanye mutuufu ekiddako olowooze wati next ku byoyina okukola okitegeera so kyekyo nze waso Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera tuli ku lifestyle nga bulijjo.